Vipers SC esemo kuluzanya oludia kumo mpaka za club mpangu zikulukalua Africa eza CAF Confederations Cup. Vipers SC okuita mochi diride okugwa mali ne Vulcan Club demoroni kugole mkwemo mumpiro go kudingane uguba demo Comoros mga gole yoku bugenye isi zao Vipers etebe dua Deos Bukenya. Bo aba KCCAFC nchariba yengide nsike okudingana nibanyini mo aba Primero de Agosto ya Angola mumpakaza CAF Champions League. Katulabe ebidi mumkambi ya KCCAFC. Deraba KCCFC batendekedwa mulundi ogwo kubiri mu Angola eranga gwe gusembyo nga betegeka okwambalagana ne banyine mu aba Premier de Auguste Ncha mu kiseera kya 11th November ekituuza abantu emitwalo ena mu kanaana mu bitaano gugenda kubira mupiira gwa kuddingana mpaka za kirabu empangu zikuluka lwa Africa eza CAF Champions League ng'ogwasoose ku lwokutandwa wiiki ewedde. KCCFC yaguwangudde ku gole mu kubwerere eya Geoffrey Serunkuma mu kisaawe Lugogo. Okusinziira ku ttendekebwa okusembyo leero omutendesi Mike Mutebitasubi okola nkyukakyuka mu ttiimu ya wangu dogoluzanya olwasoose nga Benjamin Ochani asuubira okutandika miti gya goolo olw'ekisenge kibeere mu kapiteni wa ttiimu Dennis Okoti, Joseph Ochaya, Timothy Awani, Nabibu Kavuma, Ivan Tege na Isaac Kirabira be basuubira okutandika mu makati n'ekigendererwa eky'okutangira abalabe okutuuka amangu ku kisenge kyabwe. Muzamiru Mutyaba ne Paul Muchulezi nabo basuubira okutandika mu makati naye nga b'omulimu gwabwe omukulu kuliikiriza Batebi Derrick Nsibambi ne Geoffrey Serunkuma. Oluvannyuma lw'okuwangula oluzannya olwasoose ku gole mu kubwerere ku lwokutandwa wiiki ewedde Lugogo, aba KCCFC ekyokulemagana ku bamala okuyitamu okwesogola oluzannya oluddako era nga bagumu okukituukiriza. Tujja kuzannya engeri yaffe gye tuzannya, twagala okubeera n'omupiira, okukozesa omupiira kuba ne ttiimu gye tugenda okuzannya nayo emanyi okukozesa omupiira. Enjawulo ejja okubeerawo n'eri baali bagukozesa naye nga tebaseetuka seetuka nnyo, kati balina ogukozesa nga baseetuka nga bagenda mu maaso. So naffe tulina ogukozesa nga tukola ki, nga tugenda mu maaso. Naye tulina n'okubeera nga omupiira tukozesa n'amagezi, si kumala nga dukadduka nagwo, naye nga tukozesa n'amagezi nga bwe tulaba na bali yawulidde. Tetujja kugamba nti tujja kubeerawo tudde emabega w'omupiira tudifendinga, si ensamba yaffe. Ensamba yaffe yakubeera n'omupiira naye tulina okukozesa n'amagezi nga tugenda mu maaso. Bo bannyinimu aba Premier de Auguste okuyitawo obutereevu enky'okwesogola oluzannya oluddako beetaaga buwanguzi bwa goolo bbiri ku bwereere. Anaayitawo enkya wakati w'abannyinimu aba Premier de Auguste yangola ne KCCFC wakusinkana bakyampiyoni b'ekikopo kino omwaka ogwedde aba Mamelodi Sundowns ya South Africa omuzannyirwa omuna Uganda omukwasi wa gool Dennis Onyango. Ensasage yeyongedde mu nkambi ya SC Villa bw'eremereddwa okwangula omupiira ogwokusatu ogw'omuddiriŋŋanwa mu luzannya olw'okubiri olwa Azam Uganda Premier League. Omusasi waffe alondodde embeera yonna nga bw'ebadde mu kisaawe e Nakivubo nga balemaganye ne Reza FC ku goolo 2-2. Katulabe ebisingawo. Bannyinimu aba SC Villa bayingidde nsika ya leero okuttunkanirwa Reza FC mu kisaawe Nakivubo nga banoonya buwanguzi bwabwe obusooka mu mipiira esatu gye baakazannya mu luzannya olw'okubiri olw'Azam Uganda Premier League olwaggibwa kakawo ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi guno. Leero abatendesi bayingidde ekisaawe nga balaalikiddwa nti singa balimu okufuna obuwanguzi mu mupiira ogwokusatu ogw'omuddiriŋŋanwa baakwatibwa ku nkoona nga bwe kibadde kisuubirwa. Bannyinimu aba SC Villa batandise n'amaanyi era mu ddakiika 28 zokka omutebi Emmanuel Okwi abadde amaze okubateebera goolo esooka. Ekitundu ekisooka ne kiggwako mu kitundu ekyokubiri SC Villa eyongedde okuteeka abagenya ba Reza FC ku puleesa n'ennumba ez'okumukumu era mu ddakiika ya 5:06 omutebi Alex Kitata ateebedde SC Villa goolo ey'okubiri olw'enduulu n'esaanikira ekisaawe. Goolo ey'okubiri ezuukusizza aba Reza FC nga tebakyalina kye bazibira ne batandika okulumba era ebadde ebula eddakiika 18 zokka omupiira gugwe Rajab Kakooza n'abafunira goolo esooka ne gubeera 2-1. Aba Reza FC tebaggyeeko kigere ne basigala nga balumba okunoonya goolo ey'ekyenkanyi wabula ng'abadde ebula eddakiika 3 zokka omupiira gugwe Owen Kasule n'afunira abagenya ba Reza FC goolo ey'ekyenkanyi olw'aba SC Villa abadde basaakaanya ne babunira omupiira ne gugwa ku goolo 2-2.
Ye omutendesi wa SCV la Shafiki Bisasu ayingidde ekisaawe ng'akimanyi nti bw'atawangula bagenda kumugoba. Agambye ntatidde kiddako. Ekizeeko be bagziba SCV okutandika okwanika ebipande ebiraga nti omutendesi Shafiki Bisasu bakyamwetaaga mu ttiimu. Abamu ku bagziba b'amateera Bisasu boogeredde omutendesi wa Swabosa eyakeegatta ku ttiimu amafuukuule nti abafiire ku ttiimu yaabwe Adamu Express FC. Twamala okutereeza ttiimu Bisasu we yali Gabu Kesisi yali emulese ne baleeta bano be baleeta bennyini ate be boonoonye ttiimu Omuzungu Sooni. Noyo ne Bisasu, Bisasu twa mtu tedda, twagala Sooni, tumuje wano, ne tumutwale, tetubagala kuwano kubira, tetukyabagala. President yensobi, bano babosa sibye bizibu, akyusakyusa bakochi, yalina obuzibu. Kati bwe nonaga masagala bosa nga yasasula, bosa sente. Goto ina sene zote kayo, ena jasi galanga wali. Kibazo la kude kako msaji ya mkulu mwori mwoto, nondota wera population. Uyo, mbosa, ye ya mtate population. Osege, na chichokola na stokoba, ama mmojeko na wende kumbe mwoto. SCV sigade mchia kubidi ni ubonero asatu mbuna, nga KCCFC kule mbede kubonero. Asatu mbutano nga SCV la, singa KCCFC mpira ebidi. SCV la ya kazanye mpira 18, nga ate KCCFC ya kazanye mpira 16. Okuzanyiddwa leero Bright Stars FC ne Swan FC nguwedde ku goolo emu ku emu matuga. Abaddusi mukaaga ab'omutendera gw'emisinde egy'okuwanyisiganya obuti be basunsuddwa okutandika okutendekebwa okwetegekera emisinde gy'ensi yonna egya World Cross Country Championship egigenda okubeera wano mu ggwanga omwezi ogujja. Ate President Museveni y'omu ku baddukiridde ttiimu ya volleyball and egyo elites abali mu kwetegekera empaka eza Africa eza club. Mubadusi omukaaga basunsuddwa kuliko abakyala basatu n'abasajja basatu nga bano kuyitamu kiddiridde okumalya ebifo ebisatu ebisooka mu gy'okusunsulamu egibadde kololo ku makya nga abaddusi 40 be bagyetabyemu. Mu bakazi Dorcas Ajok, Winnie Nanyondo ne Esther Chebet be bayiseemu, ate nga mu basajja Ronald Musagala, Geoffrey Ruto ne Abu Mayanja be bayiseemu. Oluvannyuma lw'okuyitamu kati abaddusi batunulidde Jansionam. Guno omulundi ngezaako okulaba nti neetereza okusinziira ku kooki wange kyabeeranga antwalako. Era muyebazanya ko Rafael akuza omulongo amaanyi ate akyakolera ddala. Sigamba nti oba njagamba nti ensene ekirinamu experience oba eri fenna tugenda kukidduka for the first time. Kati fenna anasinga okwetegeka obulungi yajja okuwangula naye naffe tugenda kwetegeka. Mu nkambi abatendesi bakulonda ku babiri mu buli mutendera gw'abakazi n'abasajja bakole ttiimu ya Uganda y'abaddusi bana abagenda okuvuganya mu gy'okuwangisiganya obuti mu gy'ensi yonna egya World Cross Country Championship nga gya kubeerawo nga match 26 e Kololo. Ate okuvaako mu volleyball bachampion bali gy'eggwanga mu bakazi Abandage Elites batandise kaweefube okusonda ssente z'okutwala ttiimu e Tunisia okwetaba mu mpaka za club eza Africa. Ndege yeetaaga obukadde 200,000 ng'egula ekiro baategese omukolo gw'okusondeyako ssente ku hoteri ya Africana ng'ensimbi obukadde 40 ze zaasondeddwa. President Museveni awaddeyo obukadde 10 ng'obubaka yabutise minisita Mary Carol Okrut. Nga nina gaga, Amos Nzee yawaddeyo dola 15,000 nga bwe bukadde 18 ng'endala zavudde mu bagenyi ababaddewo. Empaka za kutandika nga 3 zikomekerezebwa nga 17 omwezi ogwokuna nga ttiimu eri mu kutendekebwa. Ku mukolo gwe gumu, Minisita Carol Okrut yatongozza enteekateeka ya Ndege University gye baatuumye Academy of Public Private Partnership for National Development. Ate mu rugby ngebula emipira enajoka liji egwanga iyo mzanyo gwa rugby ya Nile Special Rugby Premiership ekomekerezebwe. Club ya Heathens eyonge doktangaza emikisa jayo ejo kwangula ekikopo ekya season yeno nga leero ekubye Entebbe Mongers ku goolo 3-8 ku 19 ku kisaawe ekya Kyaddondo Rugby Grounds e Lugogo. We go!
Abala labazanye lero, Pirates kubye Rhinos kugolo asatu kwa abiri munya, atenga yo Warriors kubye Rams kugolo munana kutano. Ate yo Olunako Rencha, Fulham egena kuba etunkane Tottenham Hotspurs, nga yo Blackburn ya kwambalagana ne Manchester United. Ewe tsobo Dr. Sako, echirocha lero, tusinkano Olunako Rencha, katude wakutesa George Williams.